ekyeyo mwana wa mputtu, gwe gy'omutendere eggonjebwa amusuza ye aba asula kutebuukye. Nze omulimi Kyewalyanga, nziguse n'akatabo kaffe ekyeyo nkolo, tweyongereyo ku mutwe ogw'omusanvu ogugamba nti twesogga ekibuga Dubai. Olugendo lwaffe luno twalutambulira essaawa 5 n'eddakiika nga 45, kubanga twasimbula okuva Entebbe ku ssaawa 5 n'eddakiika 55 ez'ekiro, ne tutuuka e Dubai ku ssaawa 12 n'eddakiika 4 ez'okumakya. Twatuuka ku kisaawe e Dubai mu budde bwa kumakya nga obutiti bw'amaanyi, ne twesuulako amajirikooti mu bwangu, ne tukkirira amadaala g'ennyonyi. Abo wennyini weewaali bubbaasi obusomba abava mu nnyonyi. Okubongerayo, naffe gye twali tetumanyi, bwe twafuluma bwe tuti mu nnyonyi, nalaba ekifo ekinyirivu kye sirabangako mu bulamu bwange, era ne ndaba n'ennyonyi zirugogoma nga tezimanyi eno gye twajjiddemu. Ebitaala by'oku kisaawe byali tebinnaba kuzikira, ne mbyetegereza wamma ggwe ne nzikiriza nti bali abasajja baakulaakulana dda. Najjayo essimu yange nkube ku bifaananyi, nange nfune bye nnaalaga abantu nti nange naliyokko. Wabula amangu ddala nga naakagijjayo bwe nti, omusajja eyali anekaanekanye mu kkanzu enjeru ng'asibye n'ekitambaala ekitukulanga omuzira, yannyanguyira n'angamba mu luzungu olulinga Oluwarabu nti, "Brother, no picture." Ekyali kitegeeza nti sikkirizibwa kwekubisizaawo kifaananyi, era ffenna yatulagira amasimu ne tugazza mangu mu nsawo, era ne twolekera kabbaasi. Bwe twamala okuggweramu ne tweyongerayo, twaseeyeeya mpola nga bwe tuliisa ku maaso okutuusa lwe twayingira mu kizimbe bwaguuga, ne batugamba nti tulina kuviiramu awo. Twavaamu ne tulaba abakozi b'oku kisaawe, ne batubuuza ekika ky'ennyonyi kwe tujjidde. Bwe twakibabuulira ne batulagirira we tulina okulaga. Twasangawo abasajja abambadde amakanzu, ne batukebera amaaso nga okugeraageranya entunula yaffe n'ebifaananyi ebiri ku paasipoota zaffe ne visa. Bakakasize ddala nti ekiwandiiko ky'owaddeyo kikyo era si kijingirire. Bwe baamala ne batukooneramu visa mu paasipoota ekiraga nti tukkiriziddwa okuyingira mu nsi yaabwe. Bwe baamala okwekebejja ebiwandiiko byaffe, ne batulagirira we tulina okusanga emigugu gyaffe. Twatuukawo nga waliwo ekikoba nga kyetooloola bw'ekiti, nga kuliko ensawo z'abantu era nga buli omu atunula nkaliriza okulaba eyiye. Nange mba nkyali awo nga kireese eyange, nayanguwa mangu ne njijjako si kulwa nga kigizzaayo. Ffenna bwe twamala okufuna ensawo zaffe, ne batulagirira we tulina okusisinkana abatulinze okututwala mu bakama baffe abaatulagiriza okuva e Uganda. Mu kufuluma twasangawo munnayuganda ng'alabika aluddemu nnyo mu Dubai. Yatubuulirako ku mbeera nga bw'atugumya nti, "Mu kusooka mujja kkaluubirirwamu, naye oluvannyuma mujja kumanyiira embeera." Awo we yatubuuliza nti, "E Uganda wakyaliyo kaki? Era tulina kuyiiyiza eno ku kyeyo." Yatukubiriza okubeera abavumu kubanga ekyeyo si kuniina. Awo bwe twavaawo ne tutuuka ku bantu abaali bawanise ebipande
abandi nga bawanise ebimuli waggulu nga bwe bakowoola amannya g'abantu ag'enjawulo ate nga bayitirivu obungi. Ne mbuuza bannange nti ate bano munnaffe eyali yatambulako kwe kutunnyonnyola nti abo balina abantu be balinze okuva ku nnyonyi naye abalala babeera be balinze tebabamanyi naye nga balina akabonero kwe bajja okwetegeerera okugeza nga oyo abeera akutte ekimuli abeera yakikubye ekifaananyi n'akiweereza oli gw'alinze nga bw'amugamba nti bw'onoolaba omuntu akutte ekimuli bwe kiti ng'omanya nti yenze. Abalala bo baali bakutte bifaananyi byabali be balinze wamma ggwe nga buli omu ali ku lulwe era awo naffe munnaffe omu kwe kutujjukiza tusseeko emisweta gya kampuni eyatusindise okuva e Uganda. Anti abatunona kwe baali balina okutulabira amangu era ffenna bwe twagissaako ne tubeerawo awo mu ddakiika nga 3 abatunoonya baali bamaze okutulaba bajja n'akamotoka ak'ekika kya drone bwe twakeesogga awo nawo ne tuvaawo. Mwebali nnyo mwebalire ddala tugenda kudda tutandikire ku mutwe namba 8 ogugamba nti ekibuga Dubai tukifuluma. Nze omulimi Kyewalyanga nkwagala nnyo.